Lwa tukomera mu kitundu kino ekyokubiri ate zigenda kubeera nga zabika empiro okwongera okutegeera emboozi esinze okusaanikira wiiki owa sabbiiti eno ekisinze okuggalawo byonna ebyatandika olunaku olwa bbalaza ensonga ya Nkonge Kibalama eyali omukulembeze w'ekibiina kya NURP ekyafuuka the National Unity Platform nga wetwogerera byonna ebyakolebwa ennaku z'omwezi ezaali nga 22 byetwalaba mwezi ogwa July wali ku kitebe kinyini Kamoocha okuwandinga oba okukyusa okulembeze n'okola ki after the delegates conference na byonna byebagamba ku kati yagamba after just like 2 months ayagala ekibiina kye kimuddire nsonga yazimenye mu kavidiyo kali. However, my full analysis yagireeta olunaku olw'ebbalaza nkunnyonnyole Quiz Kibalama ebitongole byazaakoleramu mu government n'ensonga endala laka alipoota ebulako ebintu bitono nnyo nja kweta alipoota namutaiko okwongera ku unearthinga the incense oba even ebiri emabega wonna ow'ekibiina kya National Unity Platform plot 79 Buganda Road ojja kuwifuna kazije ntandikire wakatandikire wa Vijay Junior oba Matovu kati wantugenda kwesa nnyo ebya Matovu simanyi Matovu Mary Smarts tutunuulire ensonga ya National Unity Platform zikiriza nti ozogoberera ensonga eno era nze ngoberera bu video bwenjawulo bwezze okola ku muganda waffe Kyagulanyi obumu obubazzaamu abagoberezi b'essuubi naye kennyini ensonga eno wajja tutootya era byozogobereramu NUP bukyanga bafuna kibiina ozogobera ensonga zino ensonga ya Kibalama okubeera nga kati abanja ekibiina kye wajja tutootya mu kusookera ddala ekintu kino nze nkyogerako nti muganda wange Bobi Wine agenda facing a lot of challenges. One, abikudde obwongo bw'abantu naddala abavubuka n'abaleetera okuba nga bamanya engeri gye tuteekeddwa okugezaako okutambuzaamu eggwanga n'engeri gye tuteekeddwa n'engeri gye tuyinza okwenyigira mu nsonga y'okukulaakulanya eggwanga lyaffe. Okusoomooza kwa ino sinkana kwe tugenda maaso n'okulaba essaawa zino. Bobi Wine mu kusooka ekirowoozo kye tekyali kyakola pate yali ayagala nnyo Abannayuganda bajje babeere bumu. Mu kubeera obumu tusobole okuba nga tulina ekirowoozo kiki kubanga yakizuula nti political parties buli omu alina idea eyiye ekiyinza okuleetera ensi obutasobola kutambula ku speed. Naye we yajja n'ekirowoozo kya people power walaba nti ebintu byatandika okutambula mu politics ebintu byatandika okutambula mu bwangu byatandika okutambula mu bwangu abavubuka batandika okuba n'ebirowoozo abavubuka batandika okubikuka amaaso abavubuka batandika okwenyigira mu bintu bingi abavubuka batandika in fact mu period eyo nyinza n'okugana ne corruption atandise okuba nga akola ki kubanga abavubuka batandika okwenyigira nga bagamba ensonga eno mulina ogyenyigiramu ensonga eno mulina ogyenyigiramu ensonga eno mulina ogyenyigiramu. Naye yatuuka ekiseera ng'akirabye nti yeetaaga obukulembeze bw'eggwanga Uganda okusobola okutambuliza ddala ensonga okutwala Uganda maaso. Kyali kimukakaatikako okufuna political party. Weewaawo saamanya process yakola ki gye byayita byonna kisobola kugamba nti byali bwe biti kubanga naffe bwakya kumakya ne batugamba nti Bobi Wine kati alina political party. Naye of course nakimanya olaba abadde afeesinga challenges ziri nga ajja bw'atyo kati ate olwo ng'akoze political party because political party ye yagikola mu bbanga ttono n'etutumuka mu bbanga ttono era buli omu yenna abadde agyesunga 2020 ki in fact tukyagyesunga sigenda kugamba nti buli omu abadde agyesunga sigenda gyogerera capacity test kubanga ekyakola ki ekyaliwo in existence buli omu abadde agirindidde 2020 ki 21 ekyo kibadde kigendamu amaanyi mangi nnyo era kigendamu amaanyi mangi nnyo. Naye kyemwagalako ye musajja omugumu nti ensonga ne webanga nkaluba etya asigala akulaga nti ako kasonga okusinziira ku nsonga nze gye ntunulidde enkulu ey'okutwala eggwanga mu maaso ako kaba kaki kasonga era ne kati waaba ayogera akulaga nti ensonga ejja kuggwa tekisobola kukola ki tekisobola gaana. Kati ebisigadde sobola bidisikasingako nnyo because now these are matters which ezigenda okubeera mu maaso g'ekkooti of course zibagenda okwogerako mu kkooti then kati awo tulina kulinda kulaba kkooti engeri gyegenda kikola ki gyegenda kitawuluza. Weewaawo tutunulamu ne tulaba ne tugamba nti watya senga ekkooti ekeera ku makya ne bagamba nti NUP
okusinziira ku bukakafu obuleeteddwa n'ensonga ezidisikassiddwa okuva ku saidi ya Kibarama NUP tekyaliwo kyekiddako. Essaawa zino tuli muka tubagiraako ate at the same time ne Electoral Commission ekugamba nti mwandibadde mutandika okusubmitinga empapula zammwe because tugenda closinga abaana bangi abali mu NUP abali tebanabafuna manvuuli oba batanabafuna flag batanabafuna flag onosonyiwa ogiyita manvuuli abatanabafuna ki kufuna flag kyokka time ekola ki time egenda so nzike ku lwange kyendaba balinayo plan B wetaagisawo plan B before nga tebanabakola ki tebanabagenda wala nyina omuntu omu gwe nawadde mpuliriza ku TV eyagambye nti I think this is the time Bobi Wine because of this time engeri gyetambula this is the time alekerawo kubanga yeetooleyako NUP asooka alowooza ekyokujja independent kuba bagenda muggalirayo oza yakolamu ensobi okujja n'ekibiina waliwo ensobi ezaakolebwa ensobi tutandika naffe ziraba kati tuyinza okugamba nti way back we baali bakiteekateeka maybe bali in the perfect way naye ensobi zitandika kukola ki zitandika kujja kati netulaba nti ate Kibarama yali agamba nti tewali tabu ate kati essaawa zino agamba waliwo ki waliwo tabu naye nga luli era yabeerangawo ng'abagumya era ng'ali mabegaawo ng'abagamba no tewali tabu tewali buzibu mubeere baki mbeere bagumu naye at this point akugamba nti waliwo ensonga ezikoze eki eziganye nze kyensobola okugamba in the preparation of NUP buli kimu kyonna kyali perfect era kyali okay nga bw'omanyi omulya mmere tosobola mwesiga essaawa zino bakoze eki bavuddeyo beefudde sente ze bategeeraganako senga ne sente bazitugambako nga babiteekateeka nti waaye basuubizaayo akasente oba osanga tetwandibadde judgment at this point ne kati tutandika n'okuwulira mwalimu ssente ate mwalimu ki ate mwalimu ki kitegeera so kiba kitegeeza nti buli kimu kyonna bwe baali bakiteekateeka there was no mistake buli kimu kyonna baali bantu bakulu nga bategeeragana naye just bafunyemu obutakola ki obutakkaanya. Matov Mary Smart jajja okwesimba oba jagenda okwesimbawo ndoza kansubire ndoza tewayagala kwetawanya na bibiina this time around definitely era kanchete direct gundi eno wakimanyako nti oyinza okufuna ebizibu bino nga bino kwabamu kati abali mu NUP no pressure bagirina and nzikiriza nti you're out of that pressure ey'ekibiina ensonga eno oyinza okubeera nga mu maaso oba wafunako ekibuuzo kyonna ogamba nti webali nnyo okumbuuza kibuuzo ekyo era nyiiza ogamba mbu maybe oba osanga naliko katonda wange people power before nga tebanaba kumajinga ne NUP oba nga tebanaba kubeera ne NUP nze ku lwange kyatuka ekiseera nga buli yeegwanyiza obukulembeze ayingira mu ki ayingira mu people power buli yeegwanyiza obukulembeze akola ki asobola n'atasobola ne bakola ki ne bayingira nze muntu ebiseera ebisinga ayagala okukola ekintu nga sigendedde ku bandi wagon saagala kulaba olwokuba gundi bakoze buli omu yenna akoze nange kankola eki however much nyiza okuba nga I was buying the ideologies ezali in people power but organization yakyo by that time kyali ku lwange kyali tekikola ki tekinkolera era mu kaseera kenyini twatandika okulaba abaali batandise okuwandukayo nga buli omu ajogerera biki ajogerera bye bagivunza then bwe yafuuka NUP abamu ku ffe twali twatandise dde okunoonya akalulu mu bantu era nga tubabulira n'engeri gye tugenda okujja gye bali okitegeera bwe yafuuka NUP I was happy okuwulira nti Bobi Wine akoze eki akoze party because namanya abavubuka bafunye political home ground okusinzira olaba party zino eziriwo ogenda okwekanga nga abakulu be bakola ki be boogera be bavaayo naye at this point namanya nti abavubuka bafunye political home ground whereby nti abavubuka bafunye bagenda osinzirira mu kiyitibwa politics tutandika okuzimba embeera yaffe mu bukulembeze naye still ku saidi yange nze olwedde nali nagenda dda mu bantu nga mbagambye ngenda kubeera independent senga nadduka ne ngamba nange kange nenfune flag oba nange kati ndi NUP nenyambala enkofiira nentandika okitegeera people bandibadde bakipasivinga in the way nti you are aggressive for power netoze kubeera mukulembeze eriki eri bantu so I had to stick ku kyange kyengamba abantu era kyennyonnyola abantu bwetoze bwe nakikola. Okay, ebibuuzo bye njja bikubuuza nga nsoose okuvaako ewa Juma Kabootongo
Leero oli muwotofu muganda wange sige maanyi gali getera okuba nago naye kansokera nkubulize wano emirimu gy'eggwanga gituuba paka kino kyetuliko kyakukyusa bukulembeze. Ensonga ya Kibalama yakuleseewa bwala byakatambi n'olaba byayogera n'oddayo emabega ekibiina gye kizze oba gye kyatandika NUP nga bwe kyajja akatambi ako akapasiviriza otya n'ebigambo bya Kibalama saako eyali secretary general w'ekibiina. Mpozi okusinziiranga ensonga bwenziraba essaawa zino tekyewuunyisa nnyo okulaba nga tulaba ate ensonga nga zivaayo ku ssaawa zino mu kaseera ak'ekibiina nga wede kyamala dde okubangibwawo era n'okwebuuza nekola ki nekusalibwawo nti akati twebuuza nti ekibiina kino ddala kituufu kirimu mu mateeka bano ne bavayo ne bagamba ne batandika okukirwanyisa electoral commission nevayo nti ekibiina kiri mu mateeka. Tugenda otandika okuwulira nti ate akati waliwo abagamba nti naffe twali bammemba batukasuka ebweru omukulu najja n'akola ki n'atangaaza Kibalama naga ensonga bweti ne bweti bweri era nga tutambulira ku mbeera nga eyo yennyini yowase Luganda. Naye kakati essaawa zino nti ebintu bino byewuunyisa luli bwe twali nga people power wabeerawo ebigambo ebyogerwanga nti abo just bazanyamu obuzanya tebalina structures na biki anti what of you niboogera ebigambo bingi kati olwaliro kimaze okufuuka ekibiina ate kati batandise okukirwanyisa. Nze wendaba leero ka video ka mwami Kibalama nga avaayo ngaga nti tebansasula sente njagala kibiina kyange kinzirire nyinza obutamunenya naye tulina okunoonyereza ekiri emabega wa Kibalama kyekiki lwaki embeerawo etandise okujja mu kaseera kano. Mwami Kibalama ng'omuntu ayinza okuba tali safe. Mwami Kibalama ng'omuntu ayinza okuba nga ebyo byogerera ku gun point nti bw'otakola kino tugenda kukola kino. Mwami Kibalama mulaba mu myaka egy'omuntu omukulu azadde ku baana azze okuzza n'okuzzukusa ensi agirabye owulidde buli kimu akikola akiraba. Naye kino sijja kukissa ku Mwami Kibalama luno lukweso lukoleddwa gavumenti ya wano okulaba ng'eyimiriza Bobi Wine ne programu ze ez'okubeera nga akwata entebe y'eggwanga ne banna bamugoberera kubanga basooka ne bakirabanga kya kisaazisaazi naye okukakkana ng'ekintu kikoze kigeze nti kumakya n'olweggulo ng'abantu basimba layini ku ofiisi zaffe nga bazze kukola ki kugula kaadi olw'omukwano gwe bakola ki gwe balina naye nga musooka basooka ne bakirabanga ekyakola kiti just katikati bakozewo akabiina kakati ate kati abo Bobi Wine waleese ekibiina oluyekubye endobo oluyekubye ejje kati kifuuse ekibiina nti leero essaawa zino ekitebeekamu kya kiri bizi okukamala ebyo biruma abayaayi ebyo biruma abayaayi oyina atandika okugamba natandika okuzimba ekiboozi kye n'akiteekawo mu mbeera ekyo tukimanyi bulungi nnyo mu kaseera kano ketugendamu nga Mwami Kyagulanyi atandise okunoonya emikono okubeera nga yeesimbayo ku bwa pulezidenti nga baagala mu blockinga mu mbeera efaanaganako bwetyo. Naye ffe tubagamba ekigambo kimu nti ffe tugenda sigala nga tuli bagumu era tugenda sigala nga tuli ku mission 2021 oba mwagala oba temwagala. Oli mu mativu nti ddala kituufu future ya NUP weeri? Nze ekibuuzo ekirungi nnyo. Future ya NUP nga political party weeri naye mu kubeerawo kwayo waliwo abasumbuyi abatandise okukola ki okugisumbuwa owulidde ekifaananyi mu kusookera ddala kye baali batulabiramu kyali ky'abantu nti tuleekaanaleekaana nnyo kati ne tukola ate abayaayi ne tubakuba surprise ate tumala okubakuba surprise bitandise okubaluma owulidde baagala okutaataaganya puroguramu ezigenda mu maaso. NUP erina ababaka abali mu 3 n'okusoba mu disitulikiti zonna almost bataddeyo ababaka abagenda kati pulezidenti ow'eggwanga lino Museveni
alaba ebintu bino nga bikola ki nga bitambula era alabira ddala nga future ya NUP waba tagirinyeemu gere tagenda kuba na mirembe olw'ensonga nti olwaleero wetuba nga akalulu kagenda ka mwezi gujja tuyingiza ababaka abakunukiriza ebisatu n'okusoba owulidde nti tewali kibiina okuva ngenda kuwa ekyokulabirako nti bw'otunulira FDC bwezeekola kuba yebaddewo nga ekola ki ng'ekuba ekintu ng'abantu bakola ki bajagala naye bw'otunulira emyaka gyemaze ng'ekuba ekintu naye bw'otunulira ekibiina eky'emyezi obwezi nga kirina tageti ya kuyingiza ababaka 300 n'okusoba olwedde essaawa zino bw'obalabala ababaka ba palamenti tukkirizibwa n'okutuula kwa ipod ntukola ki bw'obalabala councillors be balina aba NUP kati zeze enteekateeka zonna ze baagala okukola ki okulinnyako eggere naye ffe ne banaakola batya tugenda sigala nga tuli ku mulamwa ogw'okukyusa eggwanga lino in case kosaga ku preempting judgment wa biki ebinajja mu maaso bya court naye mu maaso future gyolaba nga temuyina obanga NUP nga teriiwo ng'ekibiina mubadde kakati ekisinde because this might be in politics omuntu asokola kyonna kyayagala ne waba incumbent and politically okuba disorganizing as aba branding as very violent abantu abali disorganized ekibuzo kiri nti can you escape obukodyo buno ekibuzo kirungi nnyo kyomboozizza n'ebigambo ebikiwerekereza nti batulaba nga abayaaye nga bali violent ku nsi kuno eggwanga lyaffe Uganda tewali basinga NRM kubeera violent tuzze tubiraba amawulire gadde gabiragamba ku TV leero bakubye abantu tiya gas leero owa LD yakubye omwana essasi kati violent kyesinga ekyo muganda wano njala wakola ki nabo bakitegeere nti ffe tuli violent ffe embeera yaffe gye tuliwo tulina emirembe tuli ba mirembe era tupulikinga emirembe naye abo abantu be batusigamu n'olunaku lwaleero nga sinaba kuddamu kibuuzo njala kuwa ka information n'olunaku lwaleero basindika NRM esindika abantu ku kitebe okujja okugula ticket okujja okugula enkofiira because twaniriza buli very good ezo zinzo ze Twitter politics yes mutokweramu busimatuka and are you ready kati nze kyenyinza okugamba muganda wange ku kibuuzo ekyo nti ffe waliwo omujaasi obukodyo bwe yeesigaliza naga nti kakate kano sijja kakola ki kuba abayaaye buli kintu kye tukola babeera bakola ki bakiraba nze nkugambye ffe weetuli era tetujja kuvaawo naye ngeri ki gy'ogamba nti mugenda kivuunuka mutya ekyo kikyali kyaffe oli mumativu ne process of course nze mbuuza bangi abeegwanyiza ebifeeramu NUP nga ggwe nti oli mumativu ekibiina kino bwekizzenga bwekyajja twabateekanye ku spotlight okuwongera okukakasa ebintu ebyenjawulo gwe oli mumativu ne process simanyi oba mwafuna obudde nammwe okukitegeera the question is of understanding mwakimanya nti mwafuna ekibiina but did you understand the processes nemukakasa nti ddala kituufu zaali legitimate nga ne future okakasa nti legitimate okay kakati ffe nga abagoberezi waliwo ebintu bakama baffe oluusi bakola oluusi nga tukola ki si buli kimu nti tulina okukola ki okubimanya kubanga ebiseera ebisinga ffe tubeera bammemba ba kibiina naye waliwo munda ebiba bivugibwa gwe byotasobola kukola ki byotasobola kwogerera nga byetaaga omwogezi w'ekibiina okubeera ng'ali wano n'akusensulira bulungi eki ensonga mukujja bano ze tontegedde ogenda oli content of course okusunsula okulimu era bakusunsudde ogenda kufuna flag olina kaadi ya NUP oli entitled okumanya buli kimu ekigenda mu maaso mu kibiina kyo kyogenda n'okubeera nga weesimbako akamuko akakwakulizo akakumuntu ba the prerequisite yabadde beetaagisa okubeera nga babayisa mu kakumuntaka nakokusengejja nti badde mulina okubeera nga mumanyiiko ekitegeera eba ebintu ebikwatagana ku national unity platform ng'osobola n'okugidefending of course ebyo obimanya kati process mwazitegeera wagimanya n'ogitegeera nti ddala kituufu future wendi niyinza okubeera nga ndi watuufu oba wakyamu kasita mwatuuka mu kibiina platform ekisinde bwe bukeera ku makya ne balangirira political party nti kati eyimiriddewo
owulidde electoral commission negamba nti tugitadde weeri mu mateeka ekitegeeza future ebaekola ki future ebaweeri okay ndozo nzize mbulungi kanzijewo mukusa Samuel Kasozi National Unity Platform ndoza gwa abadde omu it has been a record Buchanga Bobi Wine atandika kibiina programs zetukoze series of programs ng'okuteeka nnyo Bobi Wine ku spotlight Buchanga ayingira byabufuzi era ozze ogamba nti bw'aba takoze political party na biki byonna kati wuuno yagikoze ekibuuzo kiri nti olaba mu maaso Buchanga ava mu kisinde ayinayo success yonna through a party okubeera nga beating President Museveni nawe tutandikira katukomewo mu kitundu kino ekiddako mu program esibiri Kasozi alyoke atulaga obaddala kituufu there is hope through National Unity Platform okwawukana ku people power our power Robert Kyagulanyi Ssentamu okubitinga hands down the NRM regime katukomewo Wesibiri weewaawo buli mwaka bwe tugenda mu byobufuzi oba mu kalulu wabaawo ebintu bingi nnyo ebabisuubirwa era ekimu ku ebyo lyebbugumu mu kalulu kakati wenjogerera nti yes amidst COVID-19 ebbugumu bizze likula mpola kwawukana ku myaka gye tuzze tulonderamu naye kakati we tulaba nga the future of a new and a growing party like NUP eyinza okubeera nga eri at crossroads bingi ebyebuuzibwa Buchanga Robert ajja mu mwaka gwa 2017 bingi byazze facing era anoza bwe namukyazaano the first program gye yakola yali political namuga ebintu bisatu being very dominant influential ate nga akyalina power ebintu bisatu wanatuuka namu nali ntunudde emyaka 5 so we are still looking at that kakati 2018 19 influence dominance and having political power mu ggwanga Uganda kanzijewo Samuel Kasozi Buchanga political parties zijja mu Uganda wa multi party politics bingi bye tuzze tulaba era nga okwanganga President Museveni through an election nti gavumenti ebibiina by'obufuzi ne babyegasse bizze biremererwa ekibuuzo kiri nti katandikire wano nga kikyali ekisinde people power banji bakirinamu essuubi n'amaanyi kiddala kituufu it's a done deal 2021 bwe kizze mu kibiina essuubi simanyamu batandise okubeera nga baluzinga do you think NUP esobola okusigukula President Museveni with this controversy eriwo so omanyi nja kubeera nga nabbi Yeremiya yajja n'alagula Isirayiri yakutukamu obwakabaka Isirayiri ne Yuda kati ng'alagula nnyo ku bwakabaka bwa Isirayiri n'abalagula ebizibu bingi ennyumba ejja kusaana ne bamugamba lwaki totulagulako ebyanguko n'agamba nze siragula biweweevu ndagula bikaluba sijja kujja wano ndagula biweweevu ng'ebituufu weebiri people power ekizibu kye basinga okuba balina amacharism ekyo bulijjo nkyogera so yemu ku nsonga lwaki tebasobola kuwangula ani Museveni lwaki amacharism kwe kubeera omuto mu bintu by'okola nti politics balakinga kye bayita foresight okulengera mu maaso mu politics fe batugamba what a wise sees while stood a fool cannot see it while standing omugezi kyalabanga tudde omusiru ne wayimirira so kyengamba nti pati kasaziraakingako abantu abasobola kubeera musinkitanka okuzibalira kiba kizibu okubeera ne progress ku ntandikwa nagambirawo nti ku trend weri ya politics people power oba Bobi Wine okusucceeding forming a political party ng'ekyabulayo nga mwaka gumu n'ekitundu ne bakitwala Bobi Wine n'akikuba yennyini n'agamba movement yeekola nga okuva mu 1990 Soviet Union we yagwa ne communism batandikawo kye bayita political liberalization worldwide Thatcherism oyo yali wa Bungereza Margaret Thatcher n'afosinga amawanga agaali under Commonwealth Reaganism president wa America gwange superpower n'afosinga amawanga gonna okwadaptinga multi party system Kyagulanyi gwani okuwakanya ekintu ekiri wa global trend so awone kulaga kino ezimu ku nsobize ezize zikolebwa so abantu abamu ababulijjo abatagobera nnyo politics tebasobola kumanya ekyo waga tugende n'omugendere subi baliyina fe abagoberera politics
abatwala essaawa mukaaga ekiro nga tusoma n'oli amala obudde ng'ali mu kuzannya kazannyo ku ssimu twawulako entegera ya politics nti ffe ekyo twakyogera nti party wane Uganda ejjokola why political parties zirina roles ssatu esooka mobilizing the masses kizibu okumobilizing abantu nga tolina political party okujjako nga tuze ku activism ng'eriwo kati kukwekalakasa mawanga ga buwalabu social media naye wano okukalulu mobilization yonna yeetaaga political party kuba ziba ne structure okuva ku ground ekirala kwe kupresentinga candidates to electorates zezimu kulooza political party modira abacandidate ne mubawa flag ne muwa presentinga kuba Kyagulanyi teyakimanya nti eyo need ejja kujja abantu ayagala okurepresentinga abeekamwenge ng'ayita mu party so nga mu mugendo tosobola kikola ne independent tosobola kikola omunenyamu olwaddire okuddirenga okweta ekibiina amakyazi mu kulema kulengera singa yali yalengera mangu ekibiina kiriko ki just bajja kureservinga linnya electoral commission mumale munoonye emikono Kyagulanyi kimutwalira ki okufuna emikono mu almost 90% districts so kyali kintu kiri simple wabula idea ye yabula so buli lwabulwa idea progress egaana kwafa watu gamba even the creation of this world yali idea soka kuwa mu bwongo naye wetebera muto ina kyojja kukola so ekyo kimu ku nsobi so kati wagambira ati kwebyo byonna ebiriwo kati bye bizibu bye basanze kati so ekyakinaga okuga nti kyombuza nti okusula President Museveni abantu njagala nga tuli wano bakkirize mu nsi ze tulimu president ye muntu ali next to God sagala muwakane why njagala okuwa ebyokulabirako nze nina evidence Nkwame Nkrumah yalumyanga abantu eggana n'ababuuza nze osajjefo kuze ne Katonda ani alina obuyinza ne bagamba nti Katonda n'abalumya enjala ennaku endala nnya n'amaana gye n'ababuuza ne bagamba gwe n'abawa emmere ekintu God kitegeeza ki ekintu ekirina no si Katonda kigambo kya luzungu ene waffe tulina namugereka yetaba Katonda God just linnya eriweebwa obuweewo ekintu ekiri supreme ate Katonda ye bamuyitaani tribe ez'enjawulo ziyina yawe ye w'Abayisirayiri si Katonda yaani ekintu kyogambye supreme being bakatonda banjawulo abasiraamu balina Katonda waabwe bali ali omu abakristaayo bali basatu si banjawulo abo so kiraga full stop so bakatonda banjawulo just linnya bunnya lye libawa osobola kenetano gata kyali God kati afuuse kyenjalo omenyewo leka kubuddisa abantu bagamba nti no president abeera next to God ekifuula God kiki kubeera supreme being president nosikola balina supreme leader oyo kiki supreme asuse supreme leader so kakanda president yali wagu kyangambye next God wagu president yali wakati olw'okuba nti asobola okusalawo ekyo nekikola kyekiyitwa practical consequence something to be called God must have practical consequence tyokwata mu bigali ne bikwokya oyo Katonda w'e Buganda akola so president asobola okulagira ekintu nekikola omuntu ng'oyo alina obuyinza nga bumuli mu control tosobola ojja kujabuza omusuule ku silver plate nga n'empango gigoba ku nkazi bagikuba teke president asuubira ajja kujabuza gossipu wagende impossible so walina okubeerawo struggle ey'amaanyi walina okubeerawo preparation n'organization ewera okusuula president ekirakinze mu opposition si people power gyokabula opposition erina kigaanyi nti wano ensobi gye bakola bandamayininga nnyo president Museveni nti munafu amawanga mu first world war Britain yagamba yakkiriza lwaki world war eyasooka yamala emyaka 4 ng'ekyagenda mu maaso banyooma nnyo Germany era abaana abasinga baava ebungeesa nga bagenda kudwanira ng'amanyi tugenda kuba mundu okuva mu gw'omunaana okutuuka Christmas etusanga waka nga twakubyedde ebijamani lwaggweramu undermining so weba undermining president balooza nti no kino kijja kuba kyakubigula bubiguzi naye ku lwange nze ku lwange kyendaba nti okusinziira ku force ebaddewo ne force ezibaddewo ezibadde ziteekawo embeera y'enkyukakyuka force ya Bobi Wine y'amaanyi nze okusinziira ku kyange kyendaba I'm not trying to okuba ekyamukulu wange naye nze okusinziira ku kyange kyendaba nti at this point the government is panicking kubanga Bobi Wine baadde bamusuulira emisanvu egy'enjawulo bw'otunulira wa gy'akoze eki gy'avudde nze ndabanga yes nga bw'agambye naye they are not undermining okitegeera they are not undermining they are motivated
Oshitegera like motivation and like olumu tebalimba because I've had Robert Chagulanyi Ssentamu mu press conference zakola sisobola ku like verbatim ye insulting of course was aita President Museveni olumu ebigambo like kama frustrated ngagamba ntono gayi yali gundi kyegezako okugamba kiriwe kitulina abantu abasinga mu Uganda tulina political frustration oshitegera nga bono gamba tukoye bakoye mai matoka wadde point eje nga kyengamba undermining si kunyoma muntu nti Museveni kiwabula undermining ti oleta police ngoloza nti omuntu gwengenda ko mwangu nyono yeta police estali rongola stingi tisinga political parties nga Kyagulanyi sijja kugamba sawe force weri ya amanyi chovala nti artist ne president awulidde impact yes nze wemba ekyo gamba ya amanyi naye nga tennatuuka nze wemba denzija okusinzira organization eriwo bwe nze mukulu Kasozi wemba denzija wawano nti pressure Bobi Wine gyataddewo nze kulwange ndaba government oshitegera let me say government I'm not going to personalize let me say government nti batandise okubanga bapanikinga oshitegera ayinza okuba byakola tugambe kale tabibara takola ki but aina force ye muri mabega gye tugambe y'abantu Kasozi like biraga ati the government is in panic kyandagala okugamba nti okusinza singa osoma waliwo ekyo bakiradde natural life span of a political regime kikulaga regime ziyita mu generations mmeka okugwa regime ya President Museveni eri ku regime ku phase esemba ye ey'okugwa why ti wotwa emyaka gyavudde president support gye yalina ne policies eyalina essaawa eno takyakisobola tinaye ate nga sitiiru tekitegeeza mangu nti no wakugwa mangu kyenjagala bamanye nti Roman Empire yalaga sayinizi z'okugwa 18 makasawula eriyo nga yakafa naye yagwa mu bina amekawaayi nti ekimufuula omuzibu nti abamuvuganya bayina weaknesses nyingi kyenkulaga kino tisinga people power yajja nemanya nti omusajja gwe tuliko ki tuleme kumunyooma kati tuleete buleesi muge tuforminge political party tutandike structure mu byalo tugitandise bajjukuba ate kakati wogitandika kyenjagala okugamba ono kyalina okumanya nti ffe batugamba there is no humanity there is no morals there is no ethics in the hunting ground tebeerayo mpisa tinaye empologoma yisa lwaki eri engabi nga yakazaala tebibeerayo so people power okuba yakakula tekitegeeza gavumenti ereme gikuba so tell humanity tosobola ekyo nasilogikuga njagala okukuwa ekintu ekifaananira ddala kyenkulaga tojja kuga nti Museveni mu binyo lwaki okwatw akakola kapate kaffe tekandakula atukuba akakaleka atya empologoma lwakitereka engabi ezaala empologoma yamaanyi naye kigirisa engabi ezaala nze kulwange nze kyendabye mukulu Kasozi aze ku point yange okitegeera nti yes people power yakakola ki ekula nto ekula so that's why in a state ekozesa all instruments zeyina to fight bali vulnerable naye nze kulwange kyendaba nti of course Bobi Wine akimanyi nti struggle gye musi yakugwa 2021 struggle agimanyi nti struggle egenda kuba ekola ki egenda kweyongera naye kyayina kiri kimu kyokka nti abantu abawadde essuubi ebyalidde abaggwamu nga baatuka ng'omwami bwagezezaako okukola analysis this is nebeera perspective ya land person okitegeera naye in reality abasingira abantu be bagamba nti aba people power kyovula abagamba bali violent tebasoma tebakola but those are Ugandans okitegeera tulina osooka obategeera nti baki bannauganda Ugandans who are frustrated okitegeera abavubuka batalina mirimu abasajja abaleeta emaali yaabwe ne babajjako omusolo ogutenkanika abasawo batasasulwa abasomesa batasasulwa okitegeera those people they don't need tebaagala kumanya analysis gyogenda bawa yes bw'oba olese perspective eyo nti okusinziira ku butabo references nozeeta noziteekawo any person can understand naye rajja kugamba yes tubirabye tubiwulire naye tetwagala kukola ki tetwagala kumanya this is the time kubanga bwe kiba kituuse ku mbeera egamba nti omuntu asobola okukwata ekkubo ne yeeyiwako amafuta ne yeeyokya kiba kitegeeza ti kati point weetuuse kyengedde nnyo kyobulaba Bobi Wine ateekawo eyo embeera ey'okubanga abantu tebaggwamu ssuubi nekireetera ze ono kyaŋŋamba nti eteekeddwa okubeera nti gavumenti eteekeddwa okubeera ne strategy esobola okugezaako okutangira oli okukula
nze ekitwala okubeera nga they are panicking because they are making now mistakes eziri visible